amanya gange bampita chirumira mede ndi muzimbi ngangenda kunyonyola kwa defensive himagu yatukoledde gobaita tekta seramu pima otabule tekta seramu wo omixinge bulungi nyo then onyike tairo zo mu mazi obango baddo kimalirize ekyo ground okugenda teka tairo zezo oyiweo amazi hite ebadde liwele mengi na kwafectinga ebikiro kyogenda okukola teekawo bulungi tekisateramu obulungi then bw'omala teekako bulungi tayiro yo gikone oteekeko spiritual level yo okakasa nti kituufu level gyewakutteyo eyo ebiseera ebisinga twali tuzimba n'osiba tayirozi n'omaliriza okutuuka enkya ng'ogikoonako ng'edoodooma oba oluusi n'ogijjayo nga wagitaddeyo bulungi nga teyakutte amazima gali nti kino okuba wenata kukozesa tekisaseramu ekyo sikifunangamu n'olunaku n'olumu era bakama bange basiima bulungi asika bulungi akwata taba na buzibu kyonna kyonna.